kufa abatudde wano ani asasula omusolo nganzi kati gwe lwakyagala ofuna sente okusasulira luusi yandabirira esudani babagala tebatugala okutandikwa naye kati batugadde gavumenti yabawayeko ku ssente of course munaifono tebatuuka naye bwategeka ebivulu emirundi emeka nga asasula URA era ayina akatabo konna nga alaga munda asasula omusolo omukyategeeza yawezalawo olyo sokolireko wenjogerera wano ensi zonna eza Schengen zensabiri mukaaga zonna zasibyewo teri muntu ayingirayo ekyali kisinga okumenya ensi ziri zoolaba ez'ebulaaya abantu abasinga average age oyinza okusakata ensi nga Greece England US average age ndowooza eringa mu 60%. nange bwe nali sinabagenda Sweden nali ndowooza nga bakyali bange ekyo nkikubira amazima amagezi wagajja Uganda gy'oliko sente ezigula eddagala zafuluma bannayuganda babagemesa ddagala ki eddagala lyebagemesa bannayuganda Sweden terigema wadde ente tandika okunnyonnyola abantu nti gyembeera ba mitima mibi nga baleeta eddagala eryo wabatte Sweden teri muntu n'ogu gwe basobola wadde okugezeseza ku ddagala eryajja mu Uganda. AstraZeneca bamukuba mu America ensi ezisinga health system ey'amaanyi ne bagaba bamukubye abantu nga bagezesa America. No bakimanyi nti COVID bwe yajja mu Uganda ne bagalawo ogwasooka Sweden yapangisa ennyonyi buli mu Sweden ali muno bamuteeke ku nnyonyi agenda alwalire Sweden. Oli musawo inze siri wategeera otya nti eddagala eriwo mu tebaligemesa kina okujja Uganda nasabye visa kitegeeza nzija nga tourist banga lyonna twasolooza ssente z'eddagala wano naye ddagala batufuna lya bwereere. Njagala kutegeeza wano mu kamera Uganda yali teyina nsonga lwaki eggalawo omwapa asobola okweyawulirawo ti njagala kulya kino wali emulimu mu ddiiro ngalo miliyoni 6 ni kuwaleetera gwe owampita ali ku kkubo nga mugenda mu kasiro kujja obuwumbi 6 wanga ati tuula wanga mpemba pulezo kankusange awo wanyamba kati ki talina gwayamba ayamba kamubuuza ekibuuzo yali agenze ku mukasa naye nja kugendayo kuwumbi soko ogendeyo kano mukasino oyagalayo ye yandeka okukusa mulana gwa kiro nange atugenze naye nambemu yatugamba yali n'abasiema abanambemu banoonya bubi obuwagizi kibafuna ambasada mumanyi bwabasemayi babeera muggulu ekisinga obbatawa nambemu yatugamba ennoonya gye banoonyaamu abawagizi yali n'abasiemayo bakola bubi nga bava obanga bwogandi wali n'abasiemayo ekiro 8 olina agamba tukakuttemu kugamba abakulaba okujjangu nga baba bakufaanana entegeera n'omuntu asooka omusirikale ali professional bulungi tasobola kuddaawo n'ayogera muti owaaye akalulu era nambemu oyo bakereja kino kyengenda obagamba David ye mujulizi nina bakereja David ye mujulizi ne bakeera ne bamukutuma omusajja buli basobola n'omukutuma nga tomulina badengera kuwa obujulizi twalina omuntu nga w'amaanyi n'atuwulya emboozi gye yatunyumiza kati ne bamumutuma n'agamba namugende naye mutuufu muzeeyi mwabbi akalulu nange ate kituufu ate kululooja akalulu omukulu yanyize nnyo naye nga w'amaanyi nnyo ono yali talimba ati kakati ati abasajja abantu bakyaswala ati buliriza nze nga nsika n'oli ye tamanyi kugenda kagamba yangamba ekigambo bwe kankubuuze ekigamba mukwano gwo buliriza omuntu yenna ategeera kati omanyi nti saazo nkyokola kiri era omanyi tagenda kudda mukwa mukwano gwo walaba amawulire atotwa ku mawulire bibi esingera tusooke tumale kimu era asiga tumale kyamukwano gwo nedda ogambye ku kyamukwano gwo ku ssaawa 8 kuli ku kyamukwano kino tekyaliko mbuno akalwala takalabanga kyamukwano gwo semwayi akyasobola okuddamu okwesiga nga byakubbirako ojja wano olw'okuba onoonya abawagizi anti kamala okubuulira bwe yakigambira yakigambira nze ate wuliriza ate teyakingamba mu kyama ne bagenda mu kamera twaliwo abantu ng'abo nagamba okireete ku mukutu mawa
olaba bali abana bali abana balabi yagamba tabalaba ngo mukama naye gobera mukama ali manyo mukwano bananga manya nga bulijjo mawa Haruna omulunganya w'eggwanga olwaleero tutandise puroguramu yaffe eno eddirira ezisembayo mu mwaka guno njagala okutumira mikwano gyange mwenna era njagala bategeeza mwenna nga bwe tuli wano ku pano nti olwaleero amazaalibwa ga mukwano gwange mukwano gwa Feruz ga lwaleero era luusi olwaleero nyabo amazaalibwa nga kwagaliza bulungi nnyo luusi e Canada nenjagaliza Prosi naawe wegatta ku mazaalibwa ga luusi era musobole okutambuza obulungi tuzira ne mbagamba nti abali ku 118 Avenue mugende yadiza 118 ekizibu kye mulina banyogera ebintu lunchbox mujjakira mugende wa Luusi muli ekyemisana ewa Prosi muli ekyemisana musena bya Christmas byonna binabigira kubeerayo abasama abayingidde nenjagala okwebaza mukyala Arafa Orinezarani wankubidde ku simu sinalwoga nange simubalekedde bwe ntandika okweyanjula mutandikirawo obudde tulina ebintu bingi omukyala nasimbwa mungu Babula yangamba mawonya njagaza atabera California nangamba nasimbwa Babula kyemwagaza atakimanyi zaloza sobala gendawo California nendabe California we wafana watya ewe California we eriye wakawe California so California moye abantu abo nabo nabo mbagambye abatulaba wano mu Uganda waliwo bannaffe abazandise okugobera Farouk bangi nyo waliwo mwami nasanze abera ku Salamawo nagamba mbalaba nnyo programu yammwe waliwo omwami omunyankole yangambye yaddeko ne David Komunga boto baboterawa namusanze naye napita nanebaza nnyo mpoza ate era ne Farouk nawe osobola okwebaza nti olina enkyusa gyonkyusizzaako kubanga nze Halimawa sikyasobola kwambala byenjagala kati sasobola kwambala na muganda wange ono nina okubeera nga nyambala bulungi sasobola kwambala bisaatisaati nga biri ebiri eri ebisembyeyo kakati awo sawa zino mutaka mu Uganda yazze yagambye agenda kunoonya kwa Farouk musobole okuba munyumyamu akule ku mboozi ezibeere Canada kwagaliza amazaalibwa amalungi mukama akuwa omukisa akwemu nebyosinga okwagala nentumira ku bakyali baffe bonna abali mu Luusi mwali naye nga amazaalibwa wabadde olina kayimba mpatio amazaalibwa eri bakyali baffe bonna abaana baffe bakyali baffe ba house manager mwenna mbaweereza obubaka obw'omwaka omujja ne Christmas ennungi bagenda wano n'okuba omulanga erisozo ebya Christmas nangamba munaye abasajja abo bawe ettooke n'enkoko buli muntu omwetooke n'enkoko buli muntu ali ku mmanaawo nga kubasingako omukulu sozo kubasingako nsonga ki kubanga era ng'ekinti nze musajja omanyi kalono nze muntu omukulu asingayo omuntu agambanga nti abalwono nze mukulu mu Buganda kitegeeza yabasembayo obuto kasabanga mutuddenga muli bangi oluganda lwaludikya n'ogamba nti nze mulunde mabega ate era wobalabalamu kakati ku kyogenda okukola sooka oyogere sozo sozo musajja mukazi musajja naye njawo okumulabako obadeyagala abere mukazi nakutwalayo wekando oluku nakola amalala yakugamba dda wano nti abantu abasinga beeyalya lubi ne beebika oluba kakati olwo tugenda okulabira ate nagenda maaso kansonsale kirimi njagala yogere ng'oli mu kamera sokoleke agambye atya nkugambye nze omukyala yagenze oliyo wetwa kadde yegerere mu nyumba nowoli yagenze mu kyalo enkoko yosobola ogirunda nowoli yagenze mu kyalo yazze olabirira abantu 10 ewuwo bonna basore bagenda mwami sozo
Twebazizza nnyo ssebo. sijetuma bwetu Asina gamba ko sijetuma Wako ali omukyalo. Wako manyi okubona omukyalo inagenda ngo. Danka nditamo olina omukyala. Banange, ati ekikulu mukazi kiri nti ya ku weekend amawafaayo mawatasuka wafuddeyo Andi akolera malabba. niya naye omwana Christmas omusozo yagituwadde. danga ninkuta Era omukulu ono agenda gituwa. Ngalo zangu jazindekako. Ekikulu sooli Njagala tutumirako abantu. Abantu bano Faruku babeera mu komenti zaffe ne babeera nga buli kaseera bakomentingamu. Naye tutumirako bangi wabula tufuba okulaba ngera tugenda twongerako. Waliwo omwana bamuyita Aisha Nakato. Yataddeko ne komenti ye gye yataddeko nti muntumireko nange bannange tukutumiddeko yone yakoze ka video Lina case. yakoze ka video Yoya tukepeta. Eyo timu namba emu Duncan. Ono yabula kifaananyi ky'amawa. ali timu Duncan Waliwo Naluyange Christine. nga yagenda mu timu mbi Ne mulungi Mary ali India. Pakati waliwo no we Germany bamuyita Abdallah Nuwa Sebombawo. Omukyala gwe bayita Joweria Abdallah. Yagaye mu ku namba y'amawa. omukyala Joweeri yayagala namba yange. Joweria Namba yange erisiro ali USA. mukyala Joweeriya owe USA esimu yange eri 0772 57 29 83 Mawa Haruna oba muyina bulungi. Omanyi lwaki yabadde Weyanjule. njagaliza baganda bange bonna olunaku lwa Christmas ennungi naye Faruku wagaliza Christmas ni wa omukazi tali ati gamye kusajja wali wa aji tuliire wano Njagala yakwebaza yampita. wantajja kumufunawo kati era ndiko tuliko babiri njakwagaliza omukulu Saba ne Faruku ali naye mufumbo. ate eno namboza Naye musajja eno nambozi njakwagaliza omukulu sozo sebo enkoko njikutte mumwa kyokoze kyonna kyamaanyi omwana otanakubeera mubi era abantu abeera ndani omwana ono jajja Naye ng'agenda. bamutike nnyo. okusinga mumutikke ssente ebintu ebikalumbiri n'ewaka ngenda kuwa akawunti nga gubassa abantu abeera gyogera ngenda kuza omwezi lumu njaserwa zikutikke njakwagaliza muganda wange sula moto buli yazze yenna daka timunda motoka muzunga buzungu ngenda tibabwe moto ndabyo jidde ku bodi bulu Sula moto njakukuyo kati ampe ngende Ono mitiyano. omusajja olijja atambulira kapiki. ate motoka Talina ssente. Mulabona emmotoka. yamutumirako omukyala gwe bayita oli mukyala yatuwanga sente bamuyitaani Shapiro Shapiro gyali. Shapiro ate ono yatuwa sabuni Bamuyita Odessa. Odessa. yaddawa Elikize mbaga gyali. eno timu Texas gyoba ogamba ye Timu Texas. Oye Sula moto agamba moto ngende mukyalo. esula moto agenda kuwa emmotoka ogende mu kyalo oluba tukira basula Ekyo ekibuzo ky'obuuza. akazindalo Ojja kibuuza mwami Fred Magembe. abalabi b'emboozi mu kati tubaaniriza olunaku olwaleero njagala okutuusa obubaka bwange eri bannaffe bonna abakkiriza mu Kristo bannange tubaagaliza amazaalibwa ga Kristo amalungi ntumirako Father Emmanuel Mbalire Bruce awo ne banno bonna bowangala nabo nti mwe balituuka ku mazaalibwa ga Kristo. Faruku njagala kutumira ku bannabuddu bonna bannaye muyogeyoge twatuuse ku fayino z'ekikopo ky'amasaza era tugenda kuba bannaffe nabo bakitegeere nti buddu fe twasomoka Lwera tugenda kuba abebuwekula abebuwekula Buweekula eri ku fayiro. tugenda kuba buwekula naye ekitegeere nti ffe bannabuddu tetuli bakusaaga busaaga so Faruku njagala kutumirako kati bannange akazindako kali eno ewange era gwoyogera era nsaba kutumira ku bantu bekkata bannaye mutulaba nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala n'ab'e Saudi Arabia awo mpozi waliwo n'omukyala bamuyita Rachel Kuteesa mwebale nnyo kulaba bannaye mwebale nnyo mwebalire ddala. Nawulidde minisitule oyagalayo miliyoni 10 $100. COVID ono ajja mukambwe nnyo beetaaga ssente. ezo weeziri Ezo sente ani yazisabye? Omanyi nga ekintu kye nalabyenze mu bintu bya COVID bino era President Museveni kyabadde asuubira eggwanga agenda diggulawo kyo agenda diggulawo naye nga agenda diggulawo nga bo basimanyi oba Luganda banaalumuvuunira nga matankane ng'ebintu biri matankane kubanga kati anakitegeera kubanga lwaki ebintu biri matankane bwe nabadde ku TV nalabye minisita oyo ow'ebyobulamu nga baggulawo okugema abaana abato
era n'afulumya eddoboozi lye n'agamba nti abaana atali mugeme tajja kuyingira ki ssomero nga bw'otunulira ebbanga lye yakyogereddemu n'eribulayo tugulewo nze ndaba kijja kuba abaana tebannakola ki tebannegema abakulu bennyini tebannaggwa bakyali ate abaana abato bakubisaamu ndowooza abantu abakulu emirundi ng'ena kubanga osanga omuntu omuto omukulu ng'alina abaana abate waka kati nga baba Devicom abalina nnyo omulimu ogwo abasula nga tebeebase ng'alina abaana nga 8 okitegedde kakati n'osanga mawa ng'alina abaana 4 kakati ogendaba nga tojja kusobola kugema baana bataabo bamalayo ng'ate abakulu tonnakola ki tonnamala bakulu ate owampakatakanya ki na birala kati wuyo omukyala asaba ssente naye nze kinoze ssente ze basaba asaba ssente nti zibeerewo obulwadde obuneeyongera alokafune ategedde atya nti obulwadde obujja bwetaaga essente ezo tize tugenda okukozesa oba ateebereza buteebereza kubanga wonna ndabanga okubuzaabuza eggwanga nti omuntu yennyini anti kyegga nti otegedde otya nti abantu obulwadde obujja twetaaga essente ezo zoyogedde emiliyoni meka miliyoni 10 ekya dola so nze ndowooza nti Uganda weetuuse tubuzaabuzibwa nnyo naye njala okukubiriza abazadde bonna ebyabannabyabufuzi tugende nga tetubyesonyiwa naye ffe bannansi twebereremu okulaba nga tufuna embeera ate ayogere nga njogera so mu mbeera eyo ate onoonya mukuba engaluli mufundikire n'omwaka so mu mbeera eyo saba bannayuganda tube nga twebereramu twala abaana baffe mu masomero babatugobye nti tebagemye naye nga bo bakimanyi buli nti obudde bwatuwadde bwe butono tubadde tuli mu pulesa ya ssente tubadde tetukola nga tusazeewo oba abasomesa tugenda tubafukamirire batukiriza abaana basome ate omukulu munnanga ate gwe baawa obwa minisita ate si yabusooseeko era nkolima era bulaza nkolima nze seyogera kituufu okitegere nkolima kubanga munnange bonna obaala nga gwokimanyi nti abazadde bali mu mbeera yakuzaayo baana ku ssomero ate kati noteekawo mbeera mubamale okubagema kale ekintu ekyo si kirungi gweki kyolaba muganda wange naye ndowooza ne pulezidenti Museveni bw'atuula wansi alaba nti yalonda minisita omulimu gwe gwakunoonya ssente kuba sirabirawo munnayuganda wayambiddwa ku miliyoni 10 kuba nakoma okumanya nga omukyala oyo gwe bawa ssente era ez'ebyobulamu ne batuuka ne bagaa sizifunanga naye akasajja agamba yazifulumya kitegeera saawa zino munnayuganda ali mu kweyubula amafuta gaalinnye buli kimu kyalinnye omugaati gwatuuse ku 15 amafuta gayingira 15 naye muganda waffe Okyenge agamba nti ayagala miliyoni 10 dola zirindire obulwadde naye singa saawa zino okwala sente zo n'oziwa Kyenge amazima Katonda bulwadde era bujja getuuka tezikola teziriiwo era simanyi muntu yatuma Kyenge sikyaka sente alina gyagenda nazo ne bwanafa ojja muziika nazo kitegeera kuba munnayuganda mu bulumi bwali mu saawa zino oba obulwadde bwe bagamba obungi saawa zino nze bwensanga mu kibuga ng'abantu obulwadde obwali bungi amuganda fale ku saawa zino singa mu kibuga omwo abantu nkana kuba n'abalwadde 15 olunaku kubanga jo nabadde mu kibuga ng'ekibuga kijjudde kiti nze mbadde nsaba omukyala Kyenge lumirirwako ku muntu wa wansi olumirireko mufuna mpola olumirireko n'omuntu alwana omwana wadde ku ssomero fale okutwatubala nti oluva mu lusooka bwe abaana badde ku masomero mpulira naye kirabika tekigenda soboka bagala kwongeramu omwezi mulamba kuba saawa zino abantu bennyini babalemye okugema kitegeera ate nti azze ku baana babagema muganda waffe Akyenge yerowoozaako nga alemye okulowooza ku kintu ekitwala Uganda mu maaso Akyenge agamba bino abaana be basoma n'abaana ba muganda be n'abamuganda bakola kino naye saawa zino ali ku baana b'omuntu mufuna mpolo wa wansi banyigiriza ku kisenge olowooza okugema abaana ogenda twala bbanga nambemu abaana babageme anti bwe mba nkunyonyola baddeyo ku masomero minisitule bagiwe miliyoni 10 abaana okubagema kibadde kirungi era yagambye nti Faizo w'abaana bamukoze n'akola ki najja era n'omulimu bagutandika ayana atwine lerusa Akyenge bwe mba nnyonnyola abantu bwe bayinza okutegeera bulungi naye kansooke mbayitire mu kino twafulumya obuwumbi 12 okusooka eddagala lyonna lye twafulumizaako obuwumbi olwo baatuwaliwo ne tufulumya obulala 3 naye abasajja bayimirira ku paalamenti omusajja akulya medical store n'agamba ndayira nga nti Katonda eyantonda
baatuwa buwi eddagala lyonna lyetuyina tetugulanga ng'obundi 3 bwafuluma nti bagenda kukola ki bagenda kugula kakati olwaleero baagala miliyoni 10 eza dola bozo zitematema bannayuganda bazitegeere bwe bumbi nga 3 mu 6 ku 3 mu 5 baagala gula ddagala erigenda oba okwetegekera micron okwetegekera akalwadde kano akafubutuse mu kali ke bayita micron naye kambuuze gavumenti gwolowooza ekozeewo ki era Uganda Katonda atwagala tetulina kakudde konna ke tuyiseemu tukuwona korona mu gavumenti yekataddewo sikonjera olaba yakola ki ekifubisa nti abantu kyekyabawonya korona teyina kyeyakola era ngenda kubuulira bano kati kansooke nkubuuze Faru ba MP bavudde 5 Tanzania mu Arusha abo babadde balwadde bebasosokebera babatadde mu karantini babalese basaasanye naye ne bagamba nti naye twabakabedde nga balwadde naye obulwadde bwabwe tebukosa kakati obutakosa ate sente baagala zaabalamusiza amanya gange nze Edi Mezaya nga nzaalibwa Mityana ono mumanyi bonna abali wano mbamanyi owangalirawa mbeera Sweden naye emboozi etuuka mu kati njagala nsooke neebaze pana eno yonna bannange mukola omulimu munene ekyamazima kiri nti musomesa muyigiriza era muli entertaining abantu mwobagobyeeko okubeera nti ebiseera byabwe data waabwe bamulaba mu kometi kati bamulaba mu biyigiriza ekyamazima kiri nti mwebale nnyo mwebalire eddala naye okuddako ensobi eriwo nti waliwo omwami muganda wange ow'Emityana Duncan n'omwami oyo Mawa bwe beekwata amataayi it was so very disappointing abantu banyiiga naffe twanyiiga tekyawa abantu kitiibwa ekyamazima kiri nti yensobi yokka gye nali nkoze eki gye nali ndabye ate era olwo nenya omuntu omu munnamityana munnange olw'ensonga emu nti Duncan mutoko ku myaka okusinga omwami Mawa yali badde amukkiriza mwami Mawa n'ayisawo ensonga ye nga tamukutte mataayi era lindako awo wali we twagala omusala nawe otandise bannayuganda okuva mu nsi ez'enjawulo nsaba ekintu kimu nze okubeerako kyenteesaako ekirala munnamityana munnange bwe tuli bampisa asooke yetondere asooke yetondere abawagizi b'emboozi y'omukati balabi b'emboozi mukati bapita Duncan olunaku ndowooza kati akadidde akawedde lwafuna ngutali kwatagana muganda wange nitwesikasikamu naye nga bwe kiri nti si bwe kirina okuba netondera abalabi bonna aga nti ekijja kuddamu kyakoma ku olwo era okukwata jjajjawo amalaka ziriza omukisa gwange era fe ab'Emityana tuli bampisa mukama yeebala okuva bulijjo njagala bwana Faru nsooke ensonga ya COVID tuleme kugizanyiramu era abantu bonna abanenya President Museveni enkwata gyakuttemu COVID amazima gali nti basaana na kibonerezo era tebatambulangako tebamanyi nsi ziri kweziyisaamu bantu ku mbeera ya COVID ensi zonna nkambwe wenjogerera wano ensi zonna eza Schengen zensabiri 6 zonna zasibyewo teri muntu ayingirayo lwa nsonga ya COVID kati lwaki mubeera mugamba nti ensi zirizo zisibye COVID President Museveni bw'ateeka wano etteeka ekkakali ku mbeera ya COVID anyigiriza abantu ng'ate eri mpulirizamu abantu tebatambula abantu bayingira bali ku ground bagenda kubuulira abantu tebatambula abantu tebayingira njagala nkubulire Faru nze nsasudde empapula 6 okusobola okutuuka e Uganda zonna za COVID nsasudde olupapula duno kitegeeza nti mu Europe nze bangema emirundi 3
olina okufuna certificate eyo olina ogisasula n'ofuna olupapula luno lwa minister of health eyawa olina okulusasula kakati tulina olupapula lwe bayita PCR lwatusasulidde Norway lwa 12,000 ezawa eza corona gyemitwalo 8 eza Uganda. Kati njagala mbuuzeemu nti bwetutuusa Entebbe ku ssaawa Entebbe nebatusasuza emitwalo 35 covid test ne batusasuza akatabo kano ka mitwalo 35 yes emitwalo 35 buli muntu. Kakati njagala mbuuzeemu nti bwe babeera nti bataddewo amateeka amakakali nga gagenda kuyamba abantu bannansi bannange tukkirize abantu eri bafa emirimu gy'abantu bagiggadde eri abantu tebakola. Njagala otunulemu abantu ababadde bafunye zi visas oba kugenda America oba Canada oba wa visa zonna zaafa. Njagala otunulemu abantu abasuubuzi abaweereza ebirime tebikyayingira mu nsi ya Europe lwa kintu eki lwa kintu kya covid. So ng'ogamba nti covid sente zibasaba ministry ya health webegambye batuweyo ekyamazima kiri nti n'amasomero Pulezidenti Museveni okuggala amasomero saasooka kumukkiriza naye kati essaawa zino mwebaza osanga abaana baali badde essaawa zino nga bafa bufiiri kubanga mu Europe dindamu kati nimalayo ewaffe mu Sweden abaana essaawa zino tebasoma okutuukira ddala ku university naye ng'ate Sweden be bakola eddagala lya covid era bye bawa Uganda oba kitegeera era ffe buli muntu bamugema ne bwe babeera nga basobola okusibawo ate Uganda etusobola kugema wadde abantu abawera emiliyoni. owulira Edi byayogera Edi Mezaya bwe bali kujja Edi ono bayiza we bwana Faruku ye musajja yajjako ngenda kuwa time ya musajja yajjako nanditiringa naye nja kubuuza Edi Mezaya bwe bali kukomawo munna Esudani babagala tebatugala okutandikwa naye kati batugadde government yabawayeko ku ssente of course munaifona tebatu ogenda kusomesa Uganda wano gimanyi Faruku Edi mbadde nkusaba bw'oba ofunye omukisa gwo kkiriza oyogere ono omwami kyayogedde nti ensi ya Sweden yatugabira naye njagala mbuuze nange ekibuuzo kimu kufa abatudde wano ani asasula omusolo nganzi kati gwe lwaki oyagala ofuna sente okusasulira luusi yandabye njabirira webale nnyo kakati nange mu nsi gyendimu Edi Mezaya nange mpa omusolo okusinzira ku nfuna yange ate gwe munange omusolo gwowa owagwa Sweden Edi wano olinawo abaana era ne bandabirira wano olinawo abaana sirinaawo bali Sweden yes kyosaba badde basoma naye bakadde wawe bali wano yes ebbanga lyonna twasolooza ssente z'eddagala wano naye eddagala batufuna lya bwereere kitegedde gavumenti yagula emmotoka eza covid ezava mu bantu wuliriza ssente zaava mu bantu emmotoka 12 URN ezikwata ng'eyagala obuwumbi 9 kitegedde bulungi zikyaliwo ne mu parking baagala obuwumbi 9 gavumenti gy'oli mu kuwolereza naye ng'essente ze twasonda tetule twagula yadde empeke kyogamba sente zalagaluddewo sente kati nzire njagala mbategeeze Faruku omusaala gwenkolera bansalako 33% sente zigenda mu musolo ono omwami omulaba ono ategeka ebivulu naye bw'ategeka ebivulu emirundi emeka nga asasula URA era ayina akatabo konna nga alaga munda asasula omusolo talina kitegeeza ayimiriddewo ku kintu kye bayita black job emirimu emibbe gaffa gavumenti kakati gavumenti bwebeera nga esobodde okufuna akasente mu bantu trust me kabeera kagenda mukira kubanga ono naffe n'abali wano ku mpano tekuliika asasula musolo munnange nteeka ebivulu nakubanga nsasula emitwalo egi buli lunaku noŋŋamba lisente ozitumeka ez'omwaka nga nkyateeka nziina olunaku eba ya mitwalo emeka tusasula mu nnema tusasula poliisi otuwa obukuumi tudamuga nti tetusasula mukola black job owai Faruku omusajja waali owesibu bwe twali tutandika media n'amawulire aga social media era ndowooza bw'oli otandika nze omu ku baaliko ennyo naawe nga nkulaba so
Eddie ekinkoze obulungi osoose n'owa statement nga olifaalinga n'ogamba ewaffe Sweden n'otagamba ewaffe Uganda. Senna ekyo kisoose ne kinkola bubi nnyo nganze omuntu alumirira eggwanga lino kubanga bwe kitwogera kirina kubanga kiva ku ground wano mu Uganda. Ekyokubiri Eddie factors ezitolya ku COVID nyingi era bw'ozigeraageranya Uganda ensi eri mu Africa eyawukana nnyo n'ensi eziri mu Bulaaya. Otegedde era bwe tuba tubala factors za COVID tugamba bu Uganda oba Africa ne Europe oba n'ensi eziri mu mawanga amalala byawukanira ddala. Ozose n'ogamba oyina byonnyonnyodde awo simanya baasiba biki. Eddie COVID nsobola okuwa example Uganda emyaka average age eri 16.7 average age. Wano mu nsi yonna Uganda ndozeringa yakubiri mu nsi ezisinga emyaka abaana abato abantu abato. Bwe tuba twagera ku factors ezifuka COVID badde nkugereza nti Uganda average age eri 16.7%, which is true. Mu nsi yonna Uganda ndowooza nsi yakubiri mu bantu abasinga obuto. COVID ekyali kisinga okumenya ensi ziri zoolaba ez'e Bulaaya abantu abasinga average age oyinza okusakata ensi nga Greece, England, US average age ndowooza eringa mu 60%. COVID bagamba siri eyo gundi sojogedde teri sure teri exactly naye eri statistics eri higher ng'emyaka nkaaga oba 5 bwe baali bagamba gundi ekisinga okumenya abantu mu COVID emyaka omuntu gyakoma okukula yakoma okuba ne complications ez'omubiri. Otegedde era kyekyavaako ensi ziri okukosebwa ennyo n'embeera y'obudde. Otegedde era nkugamba Eddie njagala kutegeeza wano mu kamera Uganda yali teyina nsonga lwaki eggalawo lockdown mu COVID nga bagamba nga bateekawo lockdown mu COVID. Otegedde olw'ensonga zino wammanga ekisooka egi yaffe tweyimirira n'okulwanyisa endwadde tulina immune system eri strong mu nsi yonna. Otegedde hygiene gye tutambuliramu Eddie njagala kubulira gwe olabika obeera Sweden muno nga tobeerawo lindako nkubulire njagala oyingira ekibuga nkubuuza ekibuuzo kiri genda kubuuza njagala kamera etambuleko balabe wetutudde anti ewe mbadde nkukira omuntu ategeera ngaffe abali wano tutuula tutya wano naye ng'ate kkiriza bagala tulimize nga tusomesa ki tusomesa abantu haja alunda mu biru superstar wuuno ddaba omwala kati ato nedda kati obudde Eddie ato obudde mbadde ndi mukuwa sako mbadde mukuwa haiki omutategeeza yaweza lawo olyo soko lindeko lina kakwe ayolo gezigezi alete byebweru wano bwe bakambye ssebo sisobola kukola mwalabu naye amateeka ganzikiriza anti ombakidde segment gye mbadde nkuwa Eddie mbadde ndi mukwogera ku hygiene ate n'ogibakira mbadde ndi mukwogera hygiene n'ogibakira mbadde nkugereza nti ewaffe wano mu Uganda abantu mu Uganda basinga okuba careless mu hygiene kikumi ku kikumi otegedde naye imagine njagala ogende Ministry of Health ogobere records abantu bameka abafa COVID bw'okompeyalinga n'ensi ziri ez'Europe ezisinga kuba hygiene ey'amaanyi. Ontegedde saawa zino ffe twali badde tukunkumukanga nga bukunkumusi nga buwuka. So njagala kuva waggulu nga nkugamba Eddie tewaali nsonga yonna mu Uganda nkiddamu lindako Faruku lindako maliri lindako njagala nti gavumenti eno ekoze kyamaanyi okutaasa abantu baayo anti awo wembadde nzija anti wuliriza njagala kuva waggulu nga mugamba nti Eddie tewaali nsonga lwaki wano waliwo lockdown. Ensonga yonna abasajja bagifuula political ne bagala n'okubba ssente z'omusolo kubanga ssente zaava mu IMF ngezifandinga ne bagifuula. Ekyokubiri lindako maliriza ekyogambye gavumenti ebigendererwa byayo yava mu kuyamba abantu Faruku nga bwe kyali badde odidde kubanga gavumenti singa ali eyagala okuyamba abantu yali badde ekola ebintu bino wammanga ensinga zirizo byakola abantu baba wakasente akabalabirira otegedde. Ekyokubiri bafuba nnyo okugemesa abantu katufe kunjagala kugesa ono Eddie gyava mu Sweden bali ku gundi gye bayita booster otegedde yali badde nga jabu yokusaba bali ku booster fene neemu tetunakola ki tetunagimala olya Faruku bagala ssente. Ekyokubiri baganda baffe bonna njagala babuulira nti
abantu bangi bafudde mu covid nga tebafudde covid. Linda ko Faruku malirize sitengero. Linda ko njimalirize. Abantu bangi bafudde covid. Bafudde ebirwadde ebirala. Abantu bafudde siriimu tebafuna ddagala. Abantu bafudde ebirwadde ebirala gundi omusujja. Naye nga covid si yabasse olw'okuba nti gavumenti ya neglecting ebintu ebirala ne focusinga nnyo covid ate nalete mukozi. Okay, nambe mpozi somesa Eddie. Mukulu Eddie Mezera avudde si. Kamalo kunyonyola Owesiden Tata. Oyera n'obuuza ku Ekyatutuuza mu katikano. Balina obusobozi n'obutuula oba ku piloto oba wa. Naye ekyatutuuza mu katikano. Twagala ne tuzuula ng'abantu abali eri omuntu ow'omuggato wano tufuna seba abantu abajja ne batugana naye kino banaye mukyogere tubeegayidde kino kiri kitunyiga okiwulira ne tutuula abantu we basobola okutusanga amangu n'okutuleetera ensonga yaabwe kati ekyo nga nkivuddeko Eddie Uganda ekika kinene nnyo ne Sweden Sweden mulina abakulembera eggwanga eryo nga n'abantu ababeeramu babaagala babeerewo era nga wabeerawo pandemic ezze wuliriza gimuterereze bulungi nga wabeerawo pandemic ezze nga eya covid nga gavumenti minisitule y'ebigo bitalaze ekola naye olwaleero minisitule ya wano kati kamala okuwulira mwami Eddie nga tonagenda ku covid otegeere Uganda gye tulimu nga covid tanira gye twalina pulogulaamu y'enzige ng'era bajjayo emundu zirwasa mayinja kuba nzige n'ennyonyi naye covid bwe yajja enzige simanyi oba covid yazitta kubanga mu wiiki eyo zabulirawo kati Uganda eriko simanyi oba ogitegeera bulungi Uganda eno gye tuyina wano ewaffe abantu bonna abali mu gavumenti n'okukola omulimu gwe bakola ntuteki isizaawo ki era pulojekiti yene ya covid ejjanga bw'okiraba kati kamala kunyonyola nze nali mu tawuni olunaku lumu twaliyo naawe neninya ku kizimbe waggulu ku basitamini kukolisa eyo nenengera nasisiwa omuntu ali mu kibuga neŋŋamba Katonda nga tugende wamawa sokoddemu ebyono njagala Uganda gy'oli Uganda ngimanyi n'okusinga bano balowooza naza omuntu kubanga ebiseera ebisinga mbeera ku research ekyo kimu wuliriza ensi ya Uganda erina enjawulo n'ensi ya Sweden naye enjawulo eyo ereetebwawo iffe abantu olw'ensonga emu njagala mbalage nti Sweden tosobola kutambula n'osuula ekipapula kyoyagala okuŋŋamba nti wogula capati wali n'omala okuzinga gundi n'okuba ebikyuso by'amagi n'osuula ebintu ebyo ku ttale wali amini ku kkubo gavumenti erina kusooka kujja okukusomesa nti munnamityana amagi bw'ogalya ebisosooka bisuule mu kasasiro nedda kitegeeza abantu ffe kennyini nange bwe nali sinabagenda Sweden nali ndowooza nga bakyali bange bano ekyo nkikubira amazima amagezi wagajja Sweden wuliriza bwe natuukirebanteekako mu kibiina nemmanya nti n'obulamu bw'omuntu butambula bwe obulamu bwange bwe bulabirira obwo bwe bulabirira obwono kitegeeza nti nga bwe twekuuma oli tajja kufuna bikyalo kati covid wano mu Uganda enkwata gye bamuguddemu bwetyo bweyina okukwatibwa olw'ensonga eno okkiriza nawe olowooza nti olw'ensonga eno bw'obeera ng'odiiringa n'abalalu olina kweyisanga ki nga mulalu trust me abakulembeze ba Uganda tebasobola genda ku radio ne bayisa just ekirango nekikola naye Sweden ekirango ekiyita ku social media ekiyita ku TV oba ku radio bibateeka buli muntu kimukakatako nze bwe nsanga katirabayo tubadde mu nnyonyi ya kata ennyonyi ya kata etuuza abantu 8 ebadde Bowen naye mu Bowen tugiddemu abantu ndowooza nga 3 mu 5 naye ng'omuntu atuula wano omulala n'atuula wano omulala n'atuula wano bafiiriddwa ssente mmeka ku nnyonyi naye kati wano be tunakyogera be batu nga bagamba nti abakulembeze bano bakuba gavumenti tamanya mawa edimiza yawaali Uganda agimanyi munyonyola ekiriwo ebintu bya covid okusookera ddala nsaba sooke nebaze bamuzaya era n'okumusiima kubanga bwaba wano mugenyi azze naye omuntu yenna yagunjuka mugenyi bwomukyaza
ne bwabanga wali we batuula tere ya taata mugaji atotuula tosikawo musike n'Obuganda atuula wali akati wano wazze olwoba nti mu Uganda tabadde tulina mubuulira bubuulizi kubanga kyaleese wano nze ku lwange kyazze olwaleero kyatadde wano ate naffe tufunye kubanga asoose n'atulaga nti waliwo olupapula luyasasudde olw'emiliyoni 8 emitwalo 8 olwo teyalusasudde mu Uganda ayina ensi gye yakoze eki ensi bagita no kakati kitegeeza nti wali n'ensi endala mu bulwadde bwa covid zisasuza abantu kweyakooti zaabwe ekyo ne tuba nga kitegeeza tekiri wano wokka ku Uganda tukimuyizeemu era nze awo muwadde credit nti asobodde otulaga nti n'ensi endala zikola ki zisasuza empapula abandika nti empapula era ogenza olaba nti empapula za wano tubadde n'empapula 2 kali ak'omusujja n'akalala era ne kaba nga tetuli wansiko kubanga buli bubiri abusasudde tubazeemu nga bwa miliyoni bwa mitwalo 7 luli olupapula lumu lwatera mitwalo 8 so era ndowooza wamulimi okunnyonnyola nti ate Uganda awo ku bintu ebimu erikaleko okitegedde kati abantu abamu ne basooka n'ogamulabira mu kifaananyi oba kuwagira Museveni oba kuwagira gavumenti atuwadde buswiti awabadde ekyakoze bulungi akituwadde naye bw'osiga ku Uganda yaffe nga bweri bw'osubira Uganda yaffe nga bw'oli ayogedde ku nsonga y'omusolo tuufu toyogedde abantu abasinga wano tebawa misolo ne wano Uganda oba oba omusolo oba toguwadde oba toguwa awo omusolo n'ataguwa bonaaba bahandolinga mbi we bakuba migo babakuba ki migo kati wano ekyokuwa omusolo tekina we kiyambidde nti awo omusolo ye balina tebalingamu kubanga ensi ziri oyogezanoga nti zo zawaayo ku bantu sente wano ewaffe tekiriiwo naye ndowooza tekiriwo olw'ensonga Museveni ndowooza alina ekirowoozo simanyi eyo balima ŋamba eyo balima babawazaki kuba tusasula omusolo tusasula ate osasula kinga okola black job kikyoyita black job okola mulimu kisewo omulimu gwonna gwenkola kati nze nyina edduuka naye edduuka lyaffe libakola isisi kati kambuze nono webivulu buli bana olunaku lwesula bakulu wano omusolo sobeerayo omwezi emitwalo 6 gavumenti ya wano teriikona omusolo ono takola ki tagwa bonna bonna batwala kyekimuwuliriza bwekiramboko njagala ove wano ne ajaluna mu biro muserengeta abako banasooka okuba saavisi oli asasula omusolo kati gwebera Sweden olina byoleeta wano n'otuusawo nga tusasudde omusolo twabadde ku covid sebukanguyi hajaluna bweba singa bakera enkyanga bagamba nti kugalawo saawa emu tetutambula mu kkuba awo emiggo bagitukuba babiri wane Uganda bwe tebagandi hajaluna asasula omusolo kati egamba gwe kyowekwasa ekyomusolo wano tekiriiwo neyo gavumenti ekola bintu byayo bya kivandulo tujjako bantu sente nakubanyikiriza yava muno mwaka ki wava mu mwaka kisewo amaze emyaka 10 Sweden sente z'amafuta muliko lita sente mukiro eri ku korona 16 zeza mmekeza eza wano ziri ku kumenya atuyingidde ettano tegezera kwanga badde ku 3 wali n'okubeera wala kati kamala okunyonyerako muganda wange tukozesa kava Sweden muganda wange Mezaya muganda wange Mezaya science club naye obwongo njagala obukyusembo ova mu Uganda eri emyaka 10 giyite mu Uganda yakati yakoma engagga oganze noyogera ffe abategesi b'endongo ebintu byetusasula biyitibwa Uganda wange kesi sitayina mutomo gwa sente gwe tugiwa awanise baana bina kusasula emitwalo emeka
drive olugenda okuba sasula kumpi emitwalo 10 ompulira nema erina okulabika n'ogisasula sente zaayo ne poliisi olina ogisasula sebo abakozi ba gavumenti si ba gavumenti ekisooka bwe tuba tuzze mu mbeera ya bulijjo mugwe byotubaliramu ebyesweden esweden embeera yamwe obwezayo wamuyanjawulo neyaffe saawa zino muli mu lockdown ewaffe nno munayo tulaba musana bwaka era n'ekibuga kimuzija naye nkuzaayo nti bwe tubeeredde mu campaign ebintu korona abadde mungi ewammwe nga muyitirivu nimunenga ffe covid twakamala mu lockdown emyaka ebiri tebatutangako era tebatuwanga wadde nusu emeka naye nga sente zijja abantu ne bazeddiza nga abaki mpuliriza sokoleke maliriza obwongo bwange bwerabira bwetumaliriza muganda kanono nnyo kagenda kudda akazindaalo nga beeniale mbakuŋŋaana abapapu abalina covid kitegeera naye mukama atuyambye netumuvaamu nga weetuli so muganda wange medaya njagala oddeyo Sweden yammwe kuba mubadde mwavaamu ne mulokodawo naye ffe tetuvangamu ate nga tebatuwanga wadde tetubeerawo tutya anti kakati ekibuzo lwokuba tetusasula misolo bannayuganda babagemesa ddagala ki eddagala lyebagemesa bannayuganda esweden terigema wadde ente eddagala lyebagemeseza bannayuganda ku covid esweden terigema wadde ente mpuzayo ekibuuzo mwami mukulu eddagala eryo lwalikolera uganda wuliriza foomu zizino labayo leza taata foomu zizino eddagala wuliriza foomu zizino olaba eno ya eu eddagala balita motana oba kitegeera motana eddagala lye baleeta bonna mu africa abasweden balikola bwe balikola balireeta eno digezesa esweden teri muntu anti nkugamba esweden teri muntu n'omu bwe basobola wadde okugezeseza ku ddagala eryajja mu uganda oba kitegeera kintu kimu Uliriza nze nkugambye esweden gamba nti nimba internet uliriza era wamala okugamba okolenga takani bwe yakoze wetonda ogambe nkyogedde uliriza internet neda kyetwagala meza yatugambe okuwumbawumba kakati mbadde njagala kwogerako muganda statement gyava okwogera sawa gundi covid alinga virus endala zonna bwe zakolebwa kituufu siriimu n'endala zonna bwe zakolebwa n'ebirala kakati bwe baba waliwo obulwadde nga virus ekoleddwa buli nsi eweebwa omukisa okola research akawuka era ne finding eddagala lisobola okuba suitable okuwalinga akawuka ako France ensi ze zasookeramu ddala zikirimaanyi buli emu yanoonya yakola research ne wano President Museveni yagamba nti yawa bakole research naye wakuba sente ezo zokola bakola kindi bazibba naye kakati muganda wange buli nsi eba n'eddagala lyekakasa nti lino liryokke gye bali otegedde era nga bwagambye ye waabwe Sweden balina ekika ky'eddagala kye bakakasa naffe wano olw'okuba nti tetunneeyimirira ku level nnene India etuwa France n'etuwa n'eddala otegedde ate byayite eryente nedda saagala buli muntu asobola otuwa naye tugamba nti ate liba libi nnyo nze nakubira mukwano gwange ali Boston nemubuuza amuyita Abibu Kaliyo nemugamba babagemesa nemubuuza babagemesa ddagala kyawe nangamba ffe tukozeseza Pfizer leka malirize kakati kyembadde ngezaako okugamba nti ekintu kyonna kyetulimu owulira Faruku ekintu kyonna kyetulimu nsobola okuwa example gundi yavaayo mu America ne bagamba basooka ne baleeta AstraZeneca ne bamukuba abantu ng'akyali mugezesebwa mu America genda okukola research muganda nga AstraZeneca bamukuba mu America ensi ezisinga sisitemu ey'amaanyi ne baga bamukubye abantu nga bagezesa America
eddagala lyonna eririwo ssaawa zino terina proof ekomeredde kubanga kyova olaba kyakola ne booster tebannakakasa nti eddagala lirina kiwa era neryono liri otegedde baluko kitegedde kati kambabulire kino bannange nsaba tutegeere tusaba tuyige ensi gye bayita Sweden bwebeera ng'ekoseza eddagala kitegeeza kubanga bali amateeka gonna agakolera gabaliriza ku muki Sweden agakatonda eddagala lyeribadde lyebakutesiza mu Uganda terina wadde omuntu wadde sijagamba mulema wadde ekisolo kyebasobola okugezesezaako eddagala mu Europe erize mu Uganda. Pfizer e France tebamugemesa bantu nkugambye bwenti taata nkugambye internet yingi tebamugemesa bantu oba statement gyetuwadde tetegerekese naye osegede naye kya desire bamuyita Messiah era tebinye ebyo bwebiti bagalanye ebintu bagalanye ebintu byoyalinga kati lwakuba abantu bawano bagenda nebatuli omuntu ne balimu okumanya kyayogera katolamba wano tugula emmotoka naye ngaoli emmotoka gwe gyoyita eyiye ebbeeyi nga enona nyanya nga anga enona nyanya mu katale okitegedde oloneta bammotoka kuliriza nti omusajja ono ategeera bano government projects ajalunda mu biro ojja Sweden abavubuka bavuga motoka tuvuga 19 naye wano avuga 19 bamukuba mpapula z'amawulire ati era tetwalyenkanye kucyeddagala sagala ogamenti eryagema bannayuganda eitesowadde ogwementi kisoboka kubanga bangi abalikozeseza amawanga Sweden esinga America wabuzi betulina bannamba emu bano banoonya nnyo obuwagizi naye nga babunoonya bubi omusajja kyayogera wanoonya obulungi obunoonya otya olaba era kati obuli owokyamya abantu era kati olaba ndowooza bw'oyogera ola ndowooza era oyogera nakuwadde obudde n'oyogera ebintu desire byayogera Messiah bisobokera ddala okubeera muki mu nsi ng'okuba nti eddagala lyogemesezza omuntu ewa Uganda nga mu nsi endala tebasobola ddi kuba wadde ki nembawo ekyobulayo wano wano Uganda waliwo abantu naganziza embwa yange ennyama egino nakasero wano wonna mu Uganda nga n'ennyama gyendya mawa tagiwambwaye akati omuntu bw'ava n'agamba nedda ssebo ffe wane waffe tukkirize wane waffe Uganda weeri tufuna ebintu ebyaffe ebitali ku mutindo ebitasaanidde n'engoye zennyini zetwambala bano bakimanyi nti covid bwe yajja mu Uganda ne bagalawo ogwasooka Sweden yapangisa ennyonyi buli mu Sweden ali munda bamuteeke ku nnyonyi agenda alwalire Sweden n'engoye zennyini zetwambala mukimanyi bulungi sebo omugenyi ganjogere n'engoye zennyini zetwambala mukimanyi bulungi ze olwogula wano n'ojja n'ogamba nti nze mbuguze empale ya bbeeyi tumanyi nti bazitujizza kasasiro kati lwaki owakana nti eddagala tusobola kubanga tebalikuba wadde naye kuno omulamu ogala temwagukyusa omulanzi ngamba bwenti muganda wange bino byonna ebiddagala bye batukuba batuwabiwe si bwe kiri naye nga sente bazisondera zafuluma ez'eddagala tezafuluma lwaki balinda otugesezaako oli gavumenti yaga nti Museveni yebale tukuuma era yebale tukwata bulungi sabo Uganda gyoliko sente ezigula eddagala zafuluma ombulya muganda wange Messiah naye lwakuba nti gavumenti yaffe gwe gyogamba nti etukutte bulungi mu covid eyatufuula bakateeyamba okitegeera abasabirizi abatalina kiddako owulira naye nga sente zaffe bwozinoonya zonna ziyina akabondo k'abantu mwezikola ki ne bakwata ebiddagala ebyoka ewama ebitasobola okuwadde ekiyenje ne bagamba nti katukube zino embwa zezimanyi zinaaba ompulira kyengenda okugamba muganda wa Messiah Uganda wano ebitukuumye nga tuli balamu abadde Katonda ekyokubiri munnayuganda gwolaba wano yabadde yeefaako okulaba nti afuna covid atya batugamba korona takolagana byokya binyogoga netukkirize ntugamba kati mumanyi ajalunono nga maino tuwa kafulasa ka caayi nobeera nako ngaokola ki ngaokanywa weefaako abasajja abo okumanya babi ate era ensi eno teribasonyiwa olaba sawuna mu bulamu bwa bulijjo ebintu byebatalina kuggala kwaliko sawuna
baba ulira sokoleke leka mmalirize amanyi oyo twamudde protoko wakati agenda mukyusa olya kyekugamba buli bwe tubeera buli wemubeera nga mulina covid bagamba obulago oba bulinaga ekintu ekimuguma n'ennyindo yennyini ekigambisa nteeka muloobu esigale ng'ebabirira Uganda ekintu Katonda yagiyambye ekisooka ne bana Uganda okwefako tunoonya ebintu byaffe nga kadagala ka habo kacyayi ajawo nakatera okutuwa n'ebirala ennimu biki byonna katwefuddeko Mesaya Uganda eno lema kulooza ntekyali myaka Mesaya nga bafulumya eddagala lino AstraZeneca zikola Johnson zikola Pfizer zikola neno company Montana zikola n'endala paka tulina ebika by'eddagala musanvu kakati nga bafulumya eddagala lino eddagala abasajja le basooka okufuluma ne balikuba abazungu bennyini mu nsi ezo era negamba nti eddagala lino AstraZeneca lireeta blood clots mu musaayi kyakola mu Afirika bakyali bazungu kakati agamba tambwere bifefu omwami munnamityana munnange mwebaza ne bulijjo mmanyi nti byendaba nti bwekiri ate olwaleero agadde kweyiwayo wansi Uganda ensi eri very warm mwemuli era mwemuli abantu ngono abawagira sawuna mu nsi nga Sweden omuli omuzira oba kiwuliriza sebo basiba batuyisiza ebirango tugenda muki naye Uganda ensi eri warm mwemuli omusajja bwati ngayiminya mu muzindaalo mu microphone n'agamba gavumenti teyandigaddewo sawuna ate kansomese muganda wange bulungi ife ababeera mu nzikiriza nsomese muganda wange ate ekintu abasawo batugamba mweyotese omuswidi akugamba tebakugema mu Uganda yes ne bakuwa eddagala ly'amakerenda era nze nazze nako kitegeeza nti no bamanyi nti eno bwe tujja tuziba tuzze mu danger zone ewali eddagala ekkerensi ekibuzo ekisooka iri Mesaya kubaloweseza no mbusitegeera kyenjagala okubuuza mukulu Sebo gwe muva Bulaaya Sebo muva Bulaaya wuliriza ngenda kugobawo wano yakubuuza kibuuzo oli musawo nze siri wategeera otya nti eddagala eriwo mu tebaligemesa nasoma wasoma busawo nasoma omuntu omuyikirize ekyokubiri nagambye kubuuza ebibuuzo bibiri obiddemu nagambye kubuuza ebibuuzo bibiri obiddemu ekyokubiri nga gwedi Mesaya alina eddoboozi wano mu ggwanga abantu gebagoberera wakisinga nti eddagala libatuleeta terisobola tugementi wakolawo ki omukutugu anti sirina lwansonga emu wasalawo kamala okuddamu ekibuuzo ekisooka hajaluna mu biro omulaba mufumbi wa mmere amuyimbi uliriza mufumbi wa mmere omuntu kyalya akimanyi musawo si musawo kitegeeza akola risaaki okulaga abantu kyebagenda ekintu kyenjogerako nange siri musawo nkola risaaki nga jaluna aliisa abantu emmere amalayo kiri yagambye nti ewaabwe mu bunnyogovu tebakkiriza sawuna nenkugamba muganda ngenda kugamba ekintu kimu ne bw'oba ova mu sawuna tebakukkiriza kunywa kinyogoga kitegeeza tebikwatagana kati gwe omunnyogovu kitegeeza nti gwe yennyini oli mu bunnyogovu tokkirizibwa kuyingira mu sawuna oyinza okuzirika oli akyakugamba mu bulamu bwa bulijjo sawuna olaba egundi Sudaani olabayo musana mungi tebabakkiriza kunywa mazzi atambula ne kafulaska atambula anywa cyayi lwaki nti omuntu ayinza okuva wansi n'azirika omusajja ono agambye nti no fe tubeera bannyogovu kati fe abannyogovu fetukola ebizungirizi fetukola ennyonyi
ebigambo bino enjagala ogamba gavumenti ya President Museveni Farouk nga nkonkuludinga bino ebigenjagala ogamba gavumenti ya President Museveni nti lockdown ono bwe mwateekawo mu ggwanga akoze bw'ati akoze ebintu ebibi ebingi nnyo ku education system oba ne sector gye tugendamu bannaffe bangi abasomye obusomesa ne sectors endala abasawo n'abalala tugenda kudda abaana bagenda kudda mu masomero ng'abasawo tebaliiwo bannyinaffe bangi bonna n'abasajja bagenze ku bwakadaama ne basekadaama abasawo n'abasomesa tebakyamala mu ggwanga saawa zino bali mu kusaba ssente endala ezigenda okukola emirimu gyabwe naye amasomero gonna abantu bagalundiramu enkoko bagakubamu amatafaali owulira saawa zino abaana baffe bagenda kudda mu masomero nga tebalina basomera gavumenti sente zeyali badde esaba negamba kezimbyewo amasomero amapya ekwata akasente kawa abasomesa beekulako Farugu omuntu yenna tasobola kukola mulimu gwonna ng'omutima gwe si mukkakkamu owulira bavuddeyo bagenze mu boda owulira kakati saawa zino gavumenti egenda kuddamu eyite abasomesa tebaliiwo naye abaana baffe tubazza mu masomero bakole ki basome so nze mbadde nsaba mwami Museveni ne gavumenti ye bakwate ku ssente zonna bayise supplementary budget baziwa abasomesa n'amasomero ago ag'obwannannyini bawa abantu education system Uganda gye bayogera ku Facebook, YouTube banange munansonyiwa ate ng'alina keyekoleddewo munansonyiwa era nsaba neetondera gyalo agenda kunsonyiwa example gyengenda okukola ki okuwa njiwakuye lwa kintu kimu nti we tuli wano is a superstar ate byenjogerako yalime kuba atambu ajaluwo saba nange entambi oliriza mukama ajaluwo waddira tuyogere kikkubya banda bajja kukukuba ajaluwo were ku ddankanyi ajaluwo waddira omuntu omwana we oba abaana be basomeseza student n'abaleeta n'ayimirira wano naffe wano mu mbozi n'omukati n'awulira bye mwongera ne mulowooza nti nno ffenna nga be tuli wano tulumwa kyekimu obeera bakyala lwakintu kimu wuliriza anti kati mbalaga lwa kintu kimu njagala mutegeere nti nno ekigambo kye bayita plus ne negative tebikola ki tebikwatagana era si byebimu nti ensi gye bayita student bagiyita plus mu buli kintu kyonna ekirimu mu buli kintu kyonna ekirimu kyokka ate Uganda eriki njagala nga tumaliriza Uganda oli ku ground Uganda eri safe Uganda teri safe muki yonna finance standards of economy and whatever security bwenzize ku airport natuse saawa batadde saawa nnya kati mu ngeri eyo njagamba teri safe banaze nina budget yayo bankutte mu office balina bye bambuuza ebyekifala kitegeeza teri safe mu ngeri eyo kuba batadde saawa nnya muntu yabadde amanyi nti nova ku airport saawa 2 oba kitegeera mu ngeri eyo teri safe naye bwodda mu mbeera endala ey'okweyiya oba abantu bannayuganda abagirimu kuba tebalina okubeera toyinza kuddira muntu asuze nga talidde n'omutuusiza mu byamagi badde nsaba omukulu ono omusaana wuliriza badde nsaba omukulu ono omusaana wuliriza badde musaba badde bannange abatulaba bakulu abatulaba n'abatuwuliriza n'abali mu nsi z'e Bulaaya omukulu ono awanye nnyo Sweden ng'ayogera era n'agigumizaako nnyo nti bali ne Europe balina omutima omulungi ogutagambika okukasa abantu baabwe kyokka be bakoze eddagala lino yonna lyagamba nti ewaabe tebaligemesa nante wadde embizi
balireeta kuffe okututta kati tandika okunyonyola abantu nti gyembeera ba mitima mibi kubanga baleeta eddagala lye wabatte kubanga tebali lye bakolera Uganda okiwulira kuba ogambye ebbi nnyo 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 omwavu asobola okweyawulirawo ti njagala kulya Bannayuganda bonna kyeki kubagezesezaako ogeza n'otugulira gonja abantu babayita basipesifiki okkiriza nti abantu obeeramu ba mitima mibi eddagala lino lijjanjaba ensiri mesaya wewalaba eddagala eryo Bannayuganda nze bwe ndaba Edi ekibuuzo Edi agenda sola mwewuunya ku byayogera kubanga twafiirwa maama wamanja yagenda n'afa era muganda we maama we yali abeera Sweden naye muganda wamanja yakuba essimu n'agamba manjanagati ffe maama eno gye tuli tubadde tuteekateeka mwokya tuteeke evvu mu bbaasa tuweerezeewa eruweereze Uganda nga ye alaba era twakwata ku mutwe kati abantu abavudde ebweru kuli omuziro kubasumbuwa kati abantu abavudde ebweru ebyo boogera tosobola banenya okujjako nga badde tebagoberera kubanga oli watugamba nti enkola yeeri ebayingiramuwuliriza kuba omuntu atabeera musimu abeera mugezi wulira tebaba kati basiru kisinziira judgment y'abantu we bagirabye bannaye tebaba basiru naye bagenda enkola y'eyo ensi ze babeeramu naye bayingiramu nebyo manyi bwe mba njogera ebiseera ebimu obwongo bwange bulowooza nnyo okutuga ngero kireka kakati omusajja oli nerabira nti ndiwekalanga werabira nti oli weekalanga mu myaka 10 omanyi lwaki wali omanyi nti nosiiba kati sikyagisiiba okyalookingidde eri nti eri asiibanja oba naye nga njawulo gye kibeera abatutumufu bagamba omuntu atamanya gyava tujja mu by'Uganda tumalirize ndoza n'ekibuuzo kyaffe wofiira wano era basobola okuziika Sweden omuntu ng'afiiridde wano bamama bange abazadde bange bali ludda mitiyana kalanga wallahi ya Mungu embassy enteeka Sweden enteeka kunyonyi paka Sweden soto kyali mu Uganda yagala obakola ki Uganda era wabeerawo okusika omugwa wakati wa maama ne embassy yemu abasudeni abatuyiso Edi Mesaya wabadde ojja mukuba ekibuuzo kya Edi Mesaya wabadde ojja ona kiba twetikkidde kituwogende wabadde ojja omwana tatatuli waliyo ona kiba twetikkidde ng'ove Sudeni ogende badde njagala omwana leta bibaku ntina okujja Uganda nasabye visa kitegeeza nzijjanga tourist oze kulambula ku Edi Mesaya oli tourist asajja mutuufu visa hii egamba ti ndi tourist oli tourist oba kitegeeza bwe mbazi gy'Uganda nsaba visa naye ng'otuma era kyamulina okukola neebaze nnyo okubeera nga njogera olulimi lwammwe tumalirize bannange tugenda mu kibuuzo mugagga kyasinga mu nsi Jeff Bezos o kompyuta yani akola kompyuta yayiya eyayiya kompyuta oli agamba Bill Gates Jeff Bezos oli alimugamba Bill Gates Jeff Bezos owa Amazon oyo mu sente ze akasajja tukavuddeko kibuuzo abadde akisate ng'okyatambuza kasagambi owa Amazon akiri ono mumumanyi wagamba ekigambo kyo muntu watta ekibuuzo tekitebuka abadde abuzaabuza abadde talishuwa kasoda kano gira emigga 3 bagiwa abantu bano ogiwadde bannayuganda bano abali wano abakata tweyanziza atuwaddeyo 10 kya dola okusa kiri nti mu Sudeni ng'avudde Sudeni kyokozera si kyekiri awo ajalula nakikola nnyo kakati nze bano ekibasuubuwa Faruku twebaza nnyo amagamba nga nti nze nyina tweyanzeege
Omanyi Christmas abadde batulowoozezaako Sozo abadde yatulowoozezaako wala yatuwa ssente luli za Christmas so nti saawa zino omukulu gwe bayita Edmezaya azze n'atukyalirako obanga ku kintu ate omugenyi okuwaayo era nange kanyongereko nganze omusajja ateri antama kyajaluuna talinatuweera alinda tuweedirye emmere kwali Yatumiza omusajja zikiriza Sozi tata bwe bale kunterekera agasente zange n'opakira n'oleeta nze omusajja mugezi nnyo nabagamba kiri lwaki osookerera nambemu eri wano leero obuziza ekibuuzo ng'abantu amasimu bagalina mu ngalo towakana kugana atowakana nambemu nessimu abadde nayo mu ngalo abadde ekibuuzo wamanze kamabulire omusajja ono nambeemu Faluku olubuuziza ekibuuzo naluli woto wakyali paka ziringa meka ziri asatu esimu tabadde nayo kyekituufu azalinya mbadde sente ziri bazitutte muzibe mubayingi tomuwaana zaawono wagenda kukulema nangulira emmere ng'aga katonda mukulu mu biseera bye nali neetaagira wadde okufuna kataka bukuutusi okyali muna Uganda oba kitegeere yantwala mu restaurant taliwalinga ku ewange nagamba nti nabijana jakuwa emmere omusajja oyo ajaluna waliwo bbaala yatandikwa osanga kolonali webale kujjukira gye yava bamukozeeko bujulizi oyo mugoberezi nalabika anuna ku nze kubanga kola booti nze ndi musajja badabagamba nze emu yange eri mbwongo era bajjaleta nezirajja ziwangula ngenda ziwangula emirundi sirina fitina era ekibuuzo mbadde nkimanyi sinze mugambe muwe sente mbadde nkimanyi Tesitanga abatakimanyi. Deputy njagala okole mazima program yoti ndi musajja mukulu talina fitina naye alina mutima mubi basa kamera wata batuna simu tuja kulega ziba zomwe yeye asalawo baabo abadde kwati mu nafikitinga nerinya pesos nemuwe oba nambe mutawako Faluku yatuwa bambi omusajja yatuwa emitwalo wasanga wademba okuwa obutawa kiba 15 nzanti amazima ge gali zita bagenda batagala